Banki enkuru ya Uganda egambye singa gavumenti evayo n'ensonga ennambulukufu ewagira eky'okununula amakampuni g'abannaggaga agafumbekedde mu mabanja kati neteefuteefu okukola ekisoboka okubayamba. Ssenkulu wa banki eno Emmanuel Mutebira agamba nti mu kaseera kano tebannafuna kiwandiiko mu butongole ekibasaba okununula kampuni zino yadde nga singa kampuni zino zibaze ezimu ku ezo eziyamba ku nkulaakulana y'ebyenfuna by'eggwanga, ebyemirimu n'okusasula kw'omusolo kiba kya buvunaanyizibwa okuziyamba okudda engulu. Seen a definite proposal on reducing bailouts, on introducing bailouts at this stage. I hope there won't be many bailouts because the government doesn't have the money. Banka ya Uganda evuddeyo n'ekendeeza ku magoba kwewolera banka ez'ebyobusuubuzi nga zino ze ziwola abantu ba bulijjo okuva ku bitundu 15 ku buli 10 okudda ku bitundu 14 ku buli 10. Okusinziira ku banka enkulu, banka z'ebyobusuubuzi nazo zisuubirwa okukendeeza emiwendo kwe ziwolera abantu ba bulijjo okusobola okutumbula ebyenkulaakulana ebyabanneekolera gyange. Mu myezi egijja we tunaatuukira mu December 2016, enkyukakyuka y'emiwendo gy'ebintu ejja kuba erinaanye ebitundu 5 buli 10, banka enkulu eya Uganda ekirabye nti kigwanidde okukendeezaamu ku kabonero kano aka central bank rate okuva ku bitundu 15 buli 10 gye kabadde ekateeke ku bitundu 14 buli 10. Mutebira era nnyonnyodde nti bbeeyi y'ebintu okugenda mu maaso ngeka kivudde ku bbeeyi y'amafuta okubeera wansi kati okumala ebbanga eriwerako ekiviiriddeko ebyentambula okukka bbeeyi n'emirimu emirala egyetaagisa amafuta. Stability of the exchange rate, lower fuel and subdued domestic demand have contributed to the gradual dampening of inflation pressures over the last 7 months. Banki enkulu esuubira ebyenkulaakulana okututumuka mu biseera eby'omu maaso okuva ku nteebereza y'obutundu 4 ku buli 10 okudda ku butundu 5 ku buli 10, yadde nga wakyaliwo okutya nti ebintu ebikolebwa munda mu ggwanga tebijja kufuna butale bumala ebweru w'eggwanga olw'obuzibu obw'enjawulo obulabikira mu mawanga Uganda mwetunda ebyamaguzi byayo. Kwa Kingdom TV ya Malindirire na Kalema Grace. This is Kingdom TV.